Bale, malamu si zako, mwebale nyo, wanga mtu kubelea, mugama mtu ya jemuli. Jo, zawa lina kuzomwezi asatu murumu, omukuru, Katonda. Abade ye ita Katonda, Katonda yafa, obu sobo zibisaka, buwacho ya sobo doku banga, aterekebwa. Obu sobo zi, tebamu zise, ebyoku muzika ya bigana, naga mantia, ayagala bamutereke bateresse. Abamukkirizaamu abali mu bukadde obutaano basobole okubanga bala maganga kuki ku mulambo gwe bala magengawo bamusabenga n'omusaba ajja kubanga abawa ebintu byabwe. Obusobozi bisako ono Katonda abali n'eddiini gye bayita Faith Unity Movement, Faith of Unity Movement oba bwe batyo bwe babadde bagiyita. Eddiini eyo emaze mu ggwanga emyaka egiri omwana. Nga weri wano era nge bali ina bagoberezi obukadde butaano n'ekintu. Eddiini eno ina bagoberezi wano mu ggwanga e Kenya, e Rwanda, ne Tanzania, ne Congo. Abalina church 10,023 nazibagamba. Omukulu ono okusinziira ku kyabaddewo. Ekifaananyi kye mulabako ekyo kye kyamakaage bwaguuga agasangibwa e Kapieni, e Muhoro, mu town council e Muhoro, mu district ye Kagadi. Ennyumba eyo yemu kunyumba ez'okubeereza ebbeeyi ya biliyoni 10 ennyumba gye mulabako mwe bamuterese. Eyo ennyumba ng'abadde maka mwabadde abeera oba luyita olubiri nga luliko ennyumba endala nnya nga bw'ogiraba baagizimba ng'eriko amaka ga mirundi ena era nga gamaka gabadde gabeeramu bakyala be bonna bana n'abaana baabwe abakyala bana n'abaana 11. Era nga buli mukyala gwalina gwabadde alina n'omukulu Katonda. Buli mukyala gwabadde alina abadde ng'asulako ennyumba. Era nga buli omu kabini ye, saga gita kabini, section ye y'amakaage ku nnyumba okwo ng'erimu eddiiro, ekisenge, dining, biki, toilet, self-contained full house nga oba n'amakaago bagazimba bazimba ekizimbe kimu ekyo lubiri lumu ne basaka amakaaga mirundi ena. Nga kuliko n'ebisenge by'abagenyi n'ebirala kati nga buli omu buli mukazi mu makaage mwabeera naye nga bali ku kizimbe kimu ezibayita ensimbi omukulu ono zabadde watu zabadde yateeka omukulu w'obisobozi bisaka. Munnange olw'okuba nti yali yalaama nti ayagala asigale mu nnyumba eno ekiramo kyabadde kiraga nti bano bona famire abakyala bana n'abaana 11 babadde balina okufuluma amaka gano era nga teri akkirizibwa kuddamu kusula mu makaago. Ekyo kizibu kyemulaba kutera genda kudamukkiriza kisulamu. Kyabuwumbi 10 naye bakitaddemu omulambo gwokka gwe guba gubeeramu. Era omukulu oluvannyuma yakomezebwawo wiiki eri ewedde amaze wiiki namba ng'ali awo mu ddiiro lye bwe baamuteeka tavaawo ng'ali mu keesi yakalabirwamu era bamukutte ne bamuteekateeka ne bamuteekera omukamu ku busenge era nga ku kizibu kino ntegeddeko nti banategeddeko nti kugenda kusigalako offices zagenda okumusikira bisaka agenda okuddako. Bwesho bwe kigenda okubeera. So ensonga bwezo bwe ziri omukulu n'abagamba esaba na 11 abaana 11 okwo okubadde gwe bayita omukwenda Musimbi, omukwenda Mitoro, omukwenda Lwakitooba, omuhereza Kugonza, omukwenda Muguuda Bisaka, omukwenda Akuguzibwe, simanye jakubo gyava, omukwenda Mugisa, omukwenda Migisa, omukwenda Sanyu, omukwenda Kisembo, kati oba kwenda bye biki n'abakwenda birungi kale byebyo be bamamu ku baana be balese n'abakyala bonna nyina amanyaga be nagalabyeko wano naye tujja kuba tujja kuba tugaddira ago. So okuzika kwabaddeko abantu bayitirivu nnyo nga bw'okiwulira era nga gavumenti yakiikiriddwa Matia Kasaija ya minisitule w'ebyensimbi owa ekonomi ekola mumanyi obulungi. Era okuzika olwawedde okuterekebwa kw'omulambo guno olwawedde bwe pa ne bakwata abasirikale abakakanya obujagalalo ne bana abasirikale abakola ku nsonga z'okukuuma bakungu ne beebungula ennyumba eyo nanga tewali akkirizibwa kuyingira mu nnyumba eno. Ono si yasoose okuterekebwa, waliwo yali akulira baserulande enzigi z'ebaserulande eyo mu bitundu bya saidi zeeyo era Kayi naye baamutereka. Waliwo ne faatha gwe bali batereka mu lubaga omwo niwe oluvannyuma baamuziika faatha oyo.
So nono na iye gase kwa abo abatereke kwa baini nuri ya wajarugazo kubanga baku asaganya mwe kutepe guli lodi yona bado muku basaji abasinge thimbi esente ezitama jindwa kwa akaunti ezidiyo mpiti tipo mtitimbi oyogula wa COVID ya kwata milioni bibili nazi wa government ziyameka abantu wakulia mede bibili mga siza banka siza achi za alizamu cash awe njini kumfo nazi wayo but aine biya parikumu bibili okutude charge ngatoba zibi hapa pidala aline bizime biti vivunyo alina masomero alina maluwalido azime bitubinji nyo omukuru yo bisaka biyale sewo ilanga enteka teka yo kuteka umisikawe egenda genda maso nedini ye yaba kilizabi egenda kusigala egenda maso banomura basa bila mbitu mbamba debielu atipa bila mbigere bebo ze wasomano mbwenyo kwa mtuku bila